Aludu. Olukiiko lwa KCCA mugongo ye Kawempe lugudde mu nnabe oluvannyuma lw'abantu okutabuka ne basikaganya ebitogi ne bakansala baabwe. Bano bavudde ku butakkaanya ku ngeri y'okulondamu abakulembeze ng'abamu baagala kusimba mu mugongo ate ng'abalala baagala bukonge. Kibanga fa bangi fa tuina twala obukiiko bonna tetuteesa era twaga twanika mikono tuina wanika mikono tali kulya mwani epiruku okabaka kukirimu tali kulya mwani epiruku ewali bawa wadde akakiiko n'akamu fa tulinda bangi fa tuina nambazi fa tuina nambazi Wana abamu babadde baagala n'okubba omuggo gwa sipiika ekyongedde okusajjula embeera. Bakansala bagamba nti balina kugoberera mateeka so si kubuuka macho wakati mu batuuze okulumirizanga bwe waliwo abaweereddwa ekyoja mu miro okubalonda. Tano ojoriye mu kibiina olukwe Museveni bw'aba yayagala kalulu nga mu paliyamenti agendayo baalidde sente sente baazigabye bibatabudde tugenda mu kalulu tubagamba tulina kuwanika buwanisi mukono. Wakati mu kusikangana ebitogi omu ku bakansala alabiddwako ng'azirise era banne bamugyemu n'engatto okutaasa obulamu. Serubiri amyuka omukulembeze w'olukiiko lwa KCCA e Kawempe agamba bino bya bufuzi nga n'abamu baagala kukola mannya. Abantu abasinga baagala nnyo amawulire lwaki walwaki wabaddewo kansala omulabi abadde asika ekidde asobole okukwatira kamera kuba mulabe nga ye positioninze eri kamera abantu abamu baagala mawulire abantu abamu baagala comeback kubanga guno omwaka gwe gusembayo mu byobufuzi. Wabula ye mmeeya w'e Kawempe Dr. Emmanuel Serunjoji alaze ebiremeseza ekitongole kya KCCA okukola emirimu. Obutatambula nkijja nnyo ku bantu obuntu abateekeddwawo okukola ne nkiteeka butereevu ku mwami Museveni ye nga pulezidenti w'eggwanga emmeeza kizaataddewo okulaba ng'ekitongole kitambula. Kisaakye Tekla yakusakidde eggulire lino Crack TV amalindirire.